mbalamusizizaako najja muli kansubire muli bulungi mujje baleke emirimu mwebali kukola mwebali kukola mwebalira eddala okukola olinayo ennyumba gyewali olabyeko okko yonna mu kitundu gyova oba mu nsi awo oli nga yazimbiddwa ne bateekako waggulu nti eno ennyumba nanyiniyo alina emyaka 45 eno ennyumba nanyiniyo alina emyaka 6 eno ennyumba nanyiniyo alina emyaka 7 oba eno ennyumba nanyiniyo alina emyaka 2 ennyumba ewali gyeyaliko okka wantu wonna tufe okubi n'ebigambo byebawandiikako waggulu amannya ge bateekako bizimbe olwolabyeko okko ekizimbe kyonna ekiwandiikiddwako n'okugandi kino kizimbe nanyini kyalina emyaka bwe kiti bw'oba tokirabangako kati munywanyi weeraliikirira ki tolina busobozi buzimba nnyumba nnene olina obusobozi obuzimba ennyumba entono naye emyaka gyo gigenzegenze zimba ennyumba yo zimba ennyumba yo munywanyi tolina kw'ozimbira ennyumba ebeera yiyo totya totya kuzimba nnyumba yo nti ntono munanga akasente olina katini obusobozi bwabwe bukoma weeraliikirira ki mu ku myaka gyange bagenda kundaba bakyagamba mu nnyumba ya lumu bbiri obadde ki gundi obadde ki tokola nsobi tokola nsobi zimba tokola nsobi abalala zibajja bakola essaawa zino obusobozi bw'olina bwakuzimba nnyumba ntono bwobusobozi bw'olina muganda wange ennene ogyagala n'emyaka gigenzegenze tobulina zimba gy'osobola teri agenda kusekerera ani akusekerera siraba wagenda kusekerera ng'ofuluma mu lumu bbiri siraba wagenda kusekerera ng'ofuluma mu lumu ssatu siraba wagenda kusekerera ng'obuze walako n'ozimbayo ennyumba yo n'ogiteeka eyo n'ogenda n'ogiyingira ne famire yo siraba wagenda kusekerera bannange tutiira bwereere teri nnyumba gye bateekako myaka gw'omwana gw'omuto ogaanidde bwereere okuzimba ng'okyali mwana muto zimba ennyumba yo ogaanidde bwereere okugula poloti nti okyali mwana muto ogula poloti yo muwala ogaanidde bwereere okugula poloti ng'ogenda kufumbirwa gula poloti yo giteekeyo poloti tebagenda giteeka mu linnya baliteeka wali nti eno poloti yaakundi kale toyagala kulaga bya bugagga byo ojja kufumbirwa naye nga epropati yo gitaddeyo gyeri toyagala kugatta na musajja bintu byo bijja kubeera nga gyebiri allah waba akusobozesa n'oziteekawo obuzigo bwo bubiri busatu buna bujja kubeerayo ojja kugenda mu bufumbo bwo nga olina ka bizinesi kotadde ebbali musajja totya kuzimba bw'oba olina obusobozi zimba abasinga ku byeyo obusobozi bubeerawo olwakuba nti bituzimba bye tutamanyi tulina obusobozi obusobola okugula poloti tulina obusobozi obusobola okugula ettaka lwakuba nti ebiseera ebimu tuva ku mulamwa n'olema okugula w'osobola n'oyagala ate ogenda okugula w'oyagala ate w'oyagala nga bagenda kutwalira ebbanga nga bavumukko jjukira ate eno obeera okooye omwana wenna omuwala omuto omuvubuka ali ku kyeyo omusajja wenna ali ku kyeyo ekyemyaka kiveeko oyagala kuzimba nnyumba ya kyeroto kyo naye egaanye emyaka olina gigenderedde madamu nyabo emyaka gigenderedde ennyumba y'ekiroto kyo oba yagaana zimba gy'osobola osobole ogimaliriza ojja kugenda mu y'ekiroto kyo oluvannyuma naye ng'olina w'otandikira musajja muganda wange ennyumba y'ekiroto kyo weba egaana zimba ky'osobola zimba ekitono ojja kusobola okuwangula wejjeemu okweraliikirira kiyinza okuba nga ebivunaanyizibwa bungi ate nga buno obuvunaanyizibwa tosobola bubuvaako kiraba tosobola bubuleka tosobola kuleka buvunaanyizibwa obwo olina okusigala ku mulamwa ate nga n'okuzimba bw'ozimba kati wane nkukubiriza zimba n'ekitono kula poloti entono naawe obeera omu ku bagenda okujaganya ne bw'oyingira ennyumba yo nga tewedde ebeera nnyumba yo ne bw'ogula poloti yo ewalebeera poloti yo osinga ataguze osinga atazimbye tomanyi ekinkya kigenda kujja
osobola okugula poloti n'ogigula ewala nga tolina zizimba, oboolyawo munnanga ekisima ne kikwata n'ofuna ekinyegenyege oluusi ku mulimu ne bakwongeza naye tolinda kumala kwongeza ku musaala ku mulimu olyoke ogule poloti, tolinda kumala kwongeza kuwa promotion olyoke otandika okuzimba. Wa tojja zimba bw'obanga w'oli ofuna 1,000 katugeza mu kiyumba ng'olinda bakuwa 1,200 otandika ozimba kijja kutwalira ebbanga. Bajja genda okuwa 1,200, bajja genda okuwa 1,300 ng'otandise kusabirira. Bwe nkola omwaka guno mpu yasagala kudda ku kyeyo kyokka lino lyonna ebbanga liwaja olina okupulaningiramu tewapulaninga ate bakwongeza ssente ate omubiri guli owulira okwoyi oyagala kuddaka. Nze ndi wano nga mukwano gwo, ndi wano kukujjukiza ennyumba zibeerako port number ne bagamba eno 213 214 216 ne sigirabanko eginamba. Kati gwe wenna gy'oli, bw'oba oli muto zimba, bw'oba oli mukulu zimba, totya teweekwasa myaka gyo. Omukulu togaana kuzimba ky'osobola, omuto togaana kuzimba gw'oyagala kuzimba, kubanga nawe obuvunaanyizibwa bugenda kuddira, bigenda kwanguyira nnyo okubeera nga obuvunaanyizibwa bugenda kukusinkana ng'oliwowo ennyumba nayo mw'otandikidde. Ono ogenda kuba opulaaniza bulungi nnyo, tukkirize, ogenda kuba opulaaniza bulungi nnyo ate naddala ng'akasente gw'otobye, gw'omanya akasente gy'okaggye. Kino kiba ky'amaanyi nnyo ky'okwenda okukola, tukkirize, kkiriza, kigenda kuba ky'amaanyi nnyo. Kapito gw'omwekoledde oluusi okozeko ka bizinesi nga n'akayumba gw'okeezimbidde ate ku myaka gyo egy'emito, nkuwagira era ndi wano kukujjukiza, munywanye zimba, totya kuzimba nnyumba gy'osobola, tolina gw'ozimbira, totya kuswala kubanga ojja kutya okuswala ate ogenda opangise eyo gye wagaana okuzimba kubanga obusobozi bwo we buli. Ojja kulema okuzimba luumu bbiri z'osobola ate ogenda opangisa luumu bbiri kubanga tosobola kupangisa luumu nnya. Zimba mukwano, zimba nkiddamu, zimba olaba.